temuffe munda omwoyo wa ddadi. Ekisa kyo tekyenkanika kitaffe yatonda eggulu n'ensi. Okuva edda n'edda tulaba obugumiikiriza bwo, tulaba obulungi bwo eri ebitonde byo. Katonda ayogera, Katonda ateesa, Katonda yeetowaza okutabagana n'abantu. Osaanidde amatendo gaffe Mukama. Mu mulembe omukadde tulaba ekisa kyo n'obugumiikiriza bwo. Mazima tulaba abantu ng'obatumira bannabbi bakyuke beenenye. Mu ndagaano enkadde Mukama wakola bikulu. Mu ndagaano empya kyayitirira ddadi. Wawaayo omwana wo omu yekka Yesu Kristo okujja ku nsi okutufiirira. Si lwakubanga mwalimu omutuukirivu yadde n'omu. Si lwakubanga mwalimu ayinza okutuukirira mu maaso go n'akusanyusa. Naye wakikola kubanga ojjudde okwagala okutenkanika. Ojjudde ekisa ekitenkanika Taata. Twongera okwanjala mu kwebaza. Okwebaza kakulukutte mu mitima gy'abaana bo Mukama. Gye watujja wala Mukama n'otuyigiriza okukwesiga. Mukama yamba ensi ekkiriza okwagalibwa. Buli muntu ali mu ddiini Mukama leka aveeyo akkirizibwe okwagalibwa. Akkiriza enkolagana gy'okolaganamu naffe ku lw'omukwano ogutenkanika. Oyogera mu kigambo kyo Yokaana 3:18. Oyo akkiriza teguli musinga naye atakkiriza guli musinga kubanga aganya okukkiriza oyo gwe wawaayo omwana we Yesu. Dadi nkwebaza kubanga bonna abawulira eddoboozi lino Mukama terigenda kukoma wano wabula ligenda kweyongerayo okuleeta obulokozi eri ababaabula, okuleeta obulokozi eri ababali mu ddiini, kubanga eddiini terina muntu gwetuusa mu bwakabaka bwo wabula okukkiriza oyo omu yekka Yesu Kristo omwana wo. Ekkubo, amazima n'obulamu, Yokaana 10:6. Yamba buli awulira eddoboozi lino okufuna omukisa ogw'okulokoka. Muyamba afune omukisa ogw'okusonyiyibwa kubanga watusaasira ffe n'ensi yonna. Okusonyibwa kujjudde mu mawanika go. Naye abagenda mu geena be boboka bagaana okwagalibwa ne bagaana okusonyiyibwa kw'ebibi byabwe. Yamba ensi okukkiriza okusaasirwa kwayo. Yamba ensi, abantu baffe, families, amawanga, banansi banaffe Dadi nkwegayirira. Omwoyo Omutukuvu bayambe bakkirize okwagalibwa kw'abaagala basobole okusikira obwakabaka. Weebale nnyo nga njogera ebigambo by'Omukama Taata olwaleero. Lifuuke eddagala ery'emitima gyabwe egirwadde, eri emibiri gyabwe. Si kukomaamira era owonye. Buli bulwadde obuli mu mubiri gwabwe buwone mu linnya lya Yesu. Buli kizibu kiveewo mu linnya lya Yesu. Abadde banakuwadde batandika okusanyuka kubanga obaagala nnyo, omukwano gwo tegwenkanika. Ogulumizibwe okuyita mu Kristo Yesu, erinnya erisinga amanya gonna. Amiina. Mukama weewenye ekitiibwa abaagalwa. Tuliwo kubanga Katonda atwagala. Edda n'edda tulaba omukwano gwe ogutenkanika. Katonda ki ateesa n'abantu be? Mazima ku bunene bwali, ku busukulumu bwali, bw'ayogera katugonde, katumuwulirize kubanga wa kitiibwa, kubanga wa muwendo nnyo eri obulamu bwaffe. Eddiini ze nzikiriza ennyingi ennyo nga zikkiriza mu bitali Katonda, zisinza abantu. Waliwo eyo mu western part of Uganda waliwo abasinza omuntu. Mukama yebazibwe. Eyo ddiini kasito kyamu okuva mu doctrine ya Kristo Yesu ey'amazima. Eyina backup ey'obunabbi, eyina backup ey'amateeka emabega, eyina backup ey'endagaano empya n'endagaano enkadde. Bayibuli egamba tusimbiddwa ku musingi be batume ne bannabbi. Abannabbi abaalanga obulokozi bwaffe mu ndagaano enkadde gwe musingi gw'ekkanisa. Abatume abaaliwo ne bakakasa oyo yafa n'azuukira gwe musingi ogw'ekkanisa. Ebigambo byabwe abalondebwa ne biwandiikibwa bannabbi n'abatume okutukakasa nti mazima Yesu Kristo ly'ejjinja ekkulu ery'oku nsonda. Bwe kibanga enkomerero etuuse naye abantu batandise okuteeka oba batadde obwesigwa mu bitali Kristo, guba mutawaana munene nti bagenda kugabana ekibonerezo wamu ne Setaani. Mukama yebazibwe. Ate mujjukire nti omusango gwasalibwa omuntu ateeyambe
omuntu Katonda gw'atayambe buyambi n'ayingira obulokozi, omuntu anaagaana amawulire amalungi ag'okusonyiyibwa kw'obulamu bwe tagenda kuwona muliro, kuba ne Sitaani baamusalira omusango. Omuntu osooka okwebuuza lwaki Sitaani tetumukuba faya mulundi gumu n'afa ne bamalayika be? Nedda, tekiri bwe kityo. Tumugoba bugobi kubanga ekiseera kye tekinaba kutuuka. Akimanya ekiseera kye. Revelation 20, Setaani agenda kukwatibwa malayika omu. Oyo Setaani ensi yonna gwekankanira gwetya. Malayika wa ddadi omu yagenda omukwata. Only one angel. Kubikulirwa 20 agenda musiba olujegere amuteeke mu bunnya obutakoma okumalayo emyaka 10. Ejja myaka 10 tewagenda kubaawo katabanguko kona ku nsi. Tulyoke tufuge ne Kristo emyaka 10 ako kaba kasiki. Bwe tumala okuvaawo ensi bagiteeka ku judgment egondi ku white throne judgment. Ensi yonna abaagaana okusonyiwa kwabwe babateeke ku musango ogw'entebe emyufu maaso g'omulamuzi Yesu. Kuba Yesu yalina okulamula. Gwe baakwasa okulamula ensi si ye yafa. Tunaalaba abantu banaatunula nga bagamba ffe twamugaana. Kyovula buli vivi lina okuvunnama, bajja kuvunnama naye nga akaseera buli vivi ogenda okuvunnamira abamu bajja kuba tebakyalina ate chansi ey'okufuna obulokozi nate. Bajja kuvunnamanga Jamba Afande nga bayingira Geyeena. Jamba Afande no ennyanja ey'omuliro. Bayibuli awo eyogera ku the lake of fire. Jamba Afande nga bayingira mu nnyanja ey'omuliro. It is too bad. Bw'obanga osobola okuwulira eddoboozi lino, lokoka. Bw'obanga walokoka, yambata n'abakulokoka. Luli olunaku terumanyi ba minisita. Luli olunaku terumanyi ba president. Luli olunaku terumanyi ba bitiibwa. Bayibuli egamba nti n'endaba ab'ebitiibwa n'abatali ba bitiibwa, abakulu n'abato nga bayimiridde mu maaso g'entebe ya Katonda. Ebitabo ne bibikulwa bagenda kukubalira emisango gyonna okuva ku bujjajja bagatteko bye wakola bw'obanga tewasala ddiiro n'oyingira mu kisa kya Katonda n'amazima. Bajja kukusalya okuva ne sukaali gwe wabba bagenda mu kulaga ku lunaku luli, kubanga ebibi byo byonna bw'ogaana Kristo bw'ogaanya okusonyiyibwa kw'ebibi byo byonna bigenda kusigala nga bikwetimbye mu maaso. Oba wagaba nnyo tebijja kutaasa, oba wayamba nnyo tebijja kutaasa. Bw'obanga ogaanya okusonyiyibwa kw'ebibi byo, Yesu akuyita jangu akusaasire. Yesu akuyita akuwa obulamu obutagwawo. Yakufiirira ku musalaba, gwe togwanidde genda mu Geyeena. Ogwanidde okubeera mu kitiibwa wamu ne Katonda ne bamalayika nga tusinze emisana n'ekiro, obudde tebuddamu kubala, essaawa bajja giragira obutaddayo kubala. Enjuba tegenda kuddamu kukola kuba enjuba muweereza. Okuva Katonda lwe yamulagira mu lubereberye n'amugamba nti enjuba ogenda kuweerezanga emisana, ofugenga emisana, era enjuba olwo okuvaayo ffena nga tuzuukuka, kubanga baamuwa okumanejinga Mr. Njuba, baamuwa okumanejinga emisana. Mukama yeebazibwe. Enjuba bw'evaayo yagalagano olina okuzuukuka. Obudde bukedde, ebinyonyi bivaayo, ebiwuka bivaayo mu bunya bwabyo, buli kimu kyonna kitandika okwegolola. Minister Njuba twandimuyise disciple. Mukama yeebazibwe. Disciple Njuba azze okuweereza, buli kimu kyonna ne kikkiriza. Kati enjuba egenda kubeerekeddaawo okukola omulimu gwayo, omwezi gugenda gw'okulekeraawo, emunyenye zigenda kukoma, obudde bugenda kukoma. Kakati bw'obanga teweefunira kifo eri Yesu, mazima ogenda kubeerawo emirembe gyonna nga n'obudde tebukyatambula, wabula obeera bw'otyo okaaba eri tewali kampani ya mineral water nti oba onaasabayo ku mazzi bagakuwe, olulimi oluwozawoza ng'oli omugagga mu biseera bya gundi bya Lazaalo eyalina obugagga obungi n'agenda mu magombe, omuliro nga gumwokya, n'alengera Aburahamu ng'ali wamu ne Lazaalo ku nsi eyali omunaku mwavu neyeegomba tisa muwozawoza olulimi. Aburahamu n'amugamba waliwo oluwonko lunene, abali eyo tebasobola kujja eno n'abali eno tebasobola kujja eyo. Munange wasanyuka ku nsi, munange wali ebyessava. Ono Lazaalo ky'ekiseera kye naye asanyusibwe, newankubadde yali munaku, kubadde yali talina kyalina, yanyweza okukkiriza kwe mu Katonda we. So n'olw'ensonga eyo naye ali mu kusanyusibwa emirembe gyonna, naawe oli mu kukaaba emirembe gyonna. Omugagga n'agamba kale sindika abantu bagende mu nnyumba ya kitange, waliyo baganda bange, bababuulire baleme nabo okujja gye ndi eno, omuliro gwokya nnyo. N'abagamba bataawulire babuulize abali ku nsi, tebagenda nabo kujja gy'oli, tebagenda
kujja gundi kugenda mu gundi mu kifo ekirungi ekyokwesiima bajja kunaba okusanga mu muliro ogwo. Mukama yeebazibwe. Tolowooza ati omufu ajja kujja kubuulira enjiri. Omufu takkirizibwa kudda. Ekyo ekikomawo oyo Setaani ayambala ekifaananyi ky'abantu babaafa akulowoozese nti omuntu we yafa akomyewo, era weegendereze ng'onyumya naye kyandibadde kirungi kati omwoyo gwo ne gukitegeera notandika omukuba faya ng'omulabye. Mukama yeebazibwe. Naye oli singa yali asobola okukomawo omufu yandikomyewo ne yeebuulirira enjiri. Takkirizibwa. Buli mufu akomawo na busungu, kubayigga, kubagoba, kubavunaana, kuba confusinga. Ono yeyanzita, oli yeyandoga, oli temumubuuza, oli mumubuuze. Kegamba n'otandika kati ocontrolling w'omufu. Bw'obanga oli victim, nsaba Mukama akusumulula olwaleero. Be led by the Spirit of God. Read the Bible. Give yourself to the teachings of Jesus Christ. Your life will not be the same, and you live a free life in the name of Jesus Christ. Eddiini y'enkola y'abantu okulabanga beematiza nti Katonda asiima bye bakola, beematiza mu bibi byabwe, bawaayo mu kanisa ng'agamba waayi bwe naaba nfudde Mukama ajja kuntunulamu. Nze nankubadde nina abakyala bange 8 naye engeri gye mpaayo mu kanisa Mukama ajja kuntunulamu. Ajja kuntunulamu kasita nze mpaayo ate nsaala buli lunaku. Nina abakazi bange 4 Mukama ajja kuntunulamu. Mukama yeebazibwe. Mukama ajja kuntunulamu ne bwe mbanga kasita nfiira mu ddiini. Bamanya b'eddiini mbadde bulijjo mpaayo ne bwe naaba nfudde bajja kunsabira ngende mu ggulu. Mukimanyi nti eddiini esabira abantu nga bafudde? Bayibuli tetukkiriza kusabira muntu ng'afudde. Bayibuli etukkiriza okusabira omuntu nga mulamu, ategeere Kristo, yeezuulire ekkubo ng'akyali mu mubiri, yeesalirewo. Omufu teyeesalirawo. Omufu byasalawo nga mulamu bye bimatalinga byokka. Bw'abanga teyafuna Kristo ng'omulokozi w'obulamu bwe, nga teyalokoka, ne bwe musaba essaala ne mukunganya bannaddiini bonna ne basaba essaala, teyina kyesobola kumugattako yadde n'ekimu, ate teyina kyesobola muggyako yadde n'ekimu. Abantu baffe bafa tugamba omwoyo gwe Mukama agulamuza ekisa. Ne bwe tubyogera emirundi 10 tasobola gulamuza kisa. Omuntu yeesalirawo yekka avaano nga gumusinze. Omusango gusalibwa ng'okyali mulamu. Bw'okkiriza kusinga, bw'otakkiriza gumaze n'okusinga. Ffe tusobola okyogera rest in peace, but wabanga teyateekateeka kuwuumula mu mirembe ne munaamugamba rest in peace, tajja ku resting in peace. Amen. Atandikirawo kibooko, tebamulinza. Bw'abanga teyasobola kukkiriza kusonyiyibwa kwa bibi bye, n'amera amalala okwagalayo ng'omuntu okuyita mu kkubo eddala, yeetuukiriza eri Katonda, atandikirawo kibooko enkambwe. Mukama yeebaza. Naye ffe tujja mugamba bambi Mukama amuwe ekiwumula ekirungi kye tumwagaliza. Naye ne bwe tubyogera tutya nga tufukamidde oba nga twebase, talina kyakyusa ku mufu. By'ataakola wano abata yabikola. Era tobeereyo ng'ogamba bajja kunsabira ng'amaze okufa. Tewali. Ate tomanyi na lunaku lw'ogenda kufa. Tomanyi oba ebigambo bye ndi mu kwogera bino ojja kuddamu obiwulira omulundi omulala. Wobanga tonalokoka nkusaba olwaleero Mukama akuyambe otegeere nti omuntu tasobola kwerokola. Kristo yajja amufiirire afuuke omulokozi w'obulamu bwe. Bw'okkiriza okufa, okuziikibwa, okuzuukira kwa Yesu, olokoka. Amen. Olokoka, tolifa. Ne bw'oliba ofudde mu mubiri olisigala oli mulamu. Okufa mu mubiri si y'enkomerero. Si y'enkomerero y'obulamu. Actually okufa mu mubiri ebanga entandikwa y'obulamu. Kubanga oba tojja kuddamu kufa, okujjako okukangavulwa oba okwesiima emirembe gyonna. Tujja kwambala emibiri emipya nga tugenda mu kwesiima, abalala bambala emibiri emipya nga bagenda mu kukangavulwa. Mukama yeebazibwe. N'olw'ensonga eyo katuwulire Mukama bw'atugamba mu kitabo kya Isaaya essuula esooka nga addiringa n'eddiini actually. Isaaya essuula esooka tandikire ku lunyiriri lwa 10. Muwulire ekigambo kya Katonda mmwe abafuzi ba Sodomu. Museeyo omwoyo eri okuyigiriza kwa Katonda waffe. Mmwe abantu b'e Gomora. Sadaaka enkumu ze munsalira
Zaki nkoye endiga ennume enjoche nkoye endiga ennume enjoche eziweebwayo so sisanyukira musaayi gwante newankubadde ogw'abaana b'endiga newankubadde ogw'embuzi ennume bw'ayogera Mukama. Bwe mujja mu maaso gange ani abaabayise ne mujja okulinyirira empya zange? Mulekeraawo okuleeta saddaaka zammwe ezitaliimu. Obubaani bwammwe bwa muzizo gye ndi, emyezi gyammwe egibonese ne Ssabbiiti n'enkuŋŋaana zammwe sisobola butali butuukirivu bwammwe n'okukuŋŋaana kw'eddiini. Mukama yeebazibwe. Okukuŋŋaana kw'eddiini sisobola. Mukama agamba naye bannange kiki? Ani yabagamba muleete saddaaka ezo? Nze nazikoowa dda. Ani yabalagira okulinyirira empya zange nga muleeta saddaaka ezitaliimu? Mujjukire Katonda waffe anoonya mutima. Gwoba waddeyo ente akebera mutima, gwoba waddeyo embuzi akebera mutima. Kati bw'owaayo embuzi ng'omutima gwo teguliimu Katonda, ebyo si byayagala. Katonda mwoyo, ayagala bamusinza mu mwoyo ne mu mazima. Amen. Kati eddiini egamba tuweeyo ffe ente zaffe, tuweeyo bino na biri. Katonda ajja kututunulamu. Ffe tuddeyo tukole ebyaffe, tuddeyo twenywereze mu bibi byaffe, tuddeyo tukole obujeemu bwaffe, tuddeyo twegulumize, tuddeyo tumere amawagali. Agamba nedda mbikooye, si byagala, sisobola kugumiikiriza. Kati wetwogera ku ddiini wano agambye nti mulekeraawo okuleeta saddaaka zammwe ezitaliimu. Obubaani bwammwe bwa muzizo gye ndi. Gwampuliriza omanyiyo eddiini gye bakuma obubaani, gye bakozesa obubaani. Eddiini nyingi zikozesa obubaani ng'akalombolombo ak'okusaba. Mukama yeebazibwe. Muzimanya ezo eddiini yabikoowa, tabyagala. Emyezi egibonese baani abo mubamanyi? Basinza emyezi egibonese ne bajjaguza ne bakola embaga ne basinza kubanga emyezi gibonese. Abo nabo agambye yabikoowa. Mukama yeebazibwe. Abamu b'abannaddiini balina emyezi emitukuvu n'egitali mitukuvu. Yabagamba guno omwezi mutukuvu. Bwe tumala okuyingira mu Kristo tuba tuyingidde mu butukuvu n'obutuukirivu, tutukuzibwa omulundi gumu emirembe gyonna ne tugattibwa ne Katonda ne tuyitibwa abatuukirivu. Buli lunaku ekyo kye tubeera. Tetulinayo lunaku lutukuvu na lunaku lutali lutukuvu. Lunaku lwonna lulungi lutukuvu gye tuli. Mukama yeebazibwe. Tetulina lunaku lwa kukolerako bibi na lunaku lwa kukolerako birungi. Obudde bwonna twayitibwa okubeerera mu Kristo ne Kristo abeerere mu ffe. Tukola bulungi buli lunaku. Bwe tuba nga tusobeza twatula okusobya kwaffe n'atusaasira, naye tuluubirira buli lunaku, buli ddakiika, buli ssaawa okulaba nga tuli bumu mu ndowooza zaffe wamu ne Katonda. Tetusinza myezi nti guno omwezi kati gwo gwakwetukuza nnyo. Bannange guno omwezi mwetukuze nnyo. Ogwo omwezi gwakwetukuza nnyo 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 nnyo. Ne mu kanisa z'abalokole abamu babikola. Guno omwezi kati gwakwetukuza nnyo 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 nnyo. Emyezi emirala gyonna naye guno omwezi gwakwetukuza nnyo. Bannange buli mwezi gwonna ffe twatukuzibwa omulundi gumu emirembe gyonna. So buli lunaku tutambulira mu kutukuzibwa kwe twatukuzibwa nga tweyisa ng'abaatukuzibwa awatali nnaku, awatali myezi, every day. Kati eddiini yeefunayo emyezi gyetukuza. Era egyo emyezi baba batukuvu bagenda ko ne mu kisiibo. Egyo emyezi tonzijja mu mwoyo kubanga essaawa yonna tebamanyi na mwoyo bagubeeramu batya. Naye yakoowa bannange, yakoowa ali mu kwogeza kisa wano Katonda na bugumiikiriza na bwetowaze. Naye ekyamazima nkubuulire, yakoowa eddiini. Agambye emyezi gyammwe egibonese seetaaga ne Ssabbiiti. Baani abagulumiza Ssabbiiti n'olwaleero bali ku Ssabbiiti? Ate ekyewuunyisa mwattu abantu abagamba nti bali ku Ssabbiiti tebasobola gituukiriza. Kuba bw'oba ozeeyo n'osoma ku mateeka ga Ssabbiiti, omuntu aba tateekeddwa kugenda wantu awasukka ejjinja we likasukibwa. Ku lunaku lwa Ssabbiiti manga mugamba nti kaseera ka Ssabbiiti tolina kutambula distance ng'esukka awantu ng'eyita oba esukkako w'osobola okukasuka ejjinja, tokkirizibwa. Obeera mu compound yo ng'ejjinja wo likasuka likomanga wali, oba ng'ogenda kusaba tosobola kusuka waawo. Ennya lya Mukama lyebazibwe. Tosobola kusuka waawo.
kati ku lunaku lwa Ssabbiiti abantu balinya ne boda, ku lunaku lwa Ssabbiiti abantu balinya ne taxi, naye nga mu mateeka tekyali bwe kiti. Ssabbiiti ng'olagawa ku lunaku lwa Ssabbiiti abantu bakola ne ssente. Kale bennyini abagundi abali mu ddiini eya Ssabbiiti, abali mu ddiini eya Ssabbiiti eyaggwako eyakyali ekisiikirize, abakyali mu kisiikirize tebakola ku olwo, naye mwatu bafumba. Mukama yeebazibwe. Ku Ssabbiiti tokkirizibwa kufumba, tokkiriza kukuma sigiri, tokkirizibwa kuteekako taala. Ku Ssabbiiti tolina kyokola. Ku Ssabbiiti tokkirizibwa kutwala ndigayo kugisiba ku muddo. Ku Ssabbiiti oba olina embuzi tezirina kulya, olina okuba wazigulidde dde emmere nga zigenda kuliira awo mu nju. Ku Ssabbiiti simanyi oba ku Ssabbiiti omuntu n'okunaaba olina okunaaba, kubanga byonna olina obikola before Ssabbiiti, tolina kyokola kirala. Kakati bano abali kukwesiba ku Ssabbiiti nabyo yabikoowa. Byonna yabikoowa. Agambye n'enkuŋŋaana zammwe, n'enkuŋŋaana zammwe sisobola, butali butuukirivu na kukuŋŋaana kwa ddiini sisobola kubibeeramu. Nze Katonda sikyasobola bigumiikiriza bambi. Nze Katonda wamwe naye eddiini Mukama yeebazibwe mbikooye. Akati gwe ng'omaze okuwulira ebigambo bino ne weeyongerayo mu ddiini, ne weeyongerayo mu kuwaayo ssaddaaka ezitalimu ayagala mutima, ate tasobola kukolagana na mutima gwo nga tosembezezza mwana we. Bw'okkiriza Yesu Kristo akuwa omwoyo, omwoyo n'atandika okufugira mu mutima gwo, kyekiraga nti oli mwana wa Katonda, n'atandika okukolagana naawe. Omulamu tasobola kukolagana na mufu. Amen. Kati ssaddaaka z'abafu zonna tazikkiriza, yabikoowa. Muwulire verse 14. Emyezi gyammwe egibonese n'embaga zammwe ez'ennaku entukuvu, emmeeme yange ebikyaye binfuukidde omugugu, nkooye okubigumiikiriza, bw'ayogera Mukama. Bwe munaayimusanga emikono gyammwe musabe, n'abakwekanga amaaso gange, sijja kubawulira, kuba nze nabikoowa. Ssaddaaka zammwe temuli. Ssaddaaka z'abafu tazikkiriza Mukama, naye obeematiza ne baziwaayo ne bakola obulombolombo. Kumbe mulimu ababbi bali ku bizinensi, baddira omusajja omukulu ne bamugamba tolina kuwasa, beeraawo tukuumire obugaga bwaffe, kubanga bw'anaawasa n'azaala omwana ajja musaba obusika, ate faaza obusika anaabugjawa ng'ebintu byakuuma bintu bya Rooma. Kati alina okubeerawo nga talina mwana, talina bibye, emmotoka bamuwampe, ennyumba bagimuwa, era bamala ne bamusengula, taba na kike, bw'afa bamuziika ku kanisa, ne bamukozesa obuddu, ne bamusomesa ebitabo bingi, ne bamuwunza okumujja ku mazima. Mukama yeebazibwe. Ne bamuteekawo okukuuma obugaga bw'eggwanga eddala, era n'asigala ng'akoledde bwereere, era n'asuba okuzaala, n'asuba okubeerako n'amaka, naye era bigaana ne bebba. Ogenda okutuuka mu bigo ng'abaana bafaanana bafaaza, abafaaza bafaayo nnyo ku baana. Mugamba kyokka banaye bafaaza balina ekisa, bafaayo ku bigo, balabirira ebigo, bayambye abaana bangi. Kumbe baana babafaaza. Faatha bw'amuzaala mu kigo, bw'amuzaalira eno amujja mu kigo kyeno n'amutwala mu kigo ekirala, ne faaza weeri naye bw'ati bw'akola, kubanga omubiri gwo gugamba ebyaffe tubyetaaga. Nankubadde twasoma twagala kasente kano ka bizinesi k'obwa faaza, tusasulwa tuliisibwa bulungi, naye twetaagayo naffe eby'omubiri. Kyovula abeefuula basisita bana abanyumiza. Bw'oligwako ku sisita nga da sisita akiyitamu ali kugamba erinnya lya Mukama lyebazibwe, kubanga nabo bantu. Omubiri ogezaako ogunyigiza, amateeka tegasobola mubiri, ne mu magandula gaabwe omwo balina ebyabo bye bakola, omubiri tegusoboka. Yesu yekka yagusobola. Bw'amala ogufiiririra, bw'amala okututangirira n'atuula mu bulamu bwaffe, yatuwa obulamu obubwe obwa self control. Batemula naye nga bambadde bulungi, babba naye nga bambadde bulungi, benda naye nga beewombese. Bw'obasanga nga bali mu kaseera ka kwewombeeka, tosobola kumanya nti batemu, tosobola kumanya nti balogo, tosobola kumanya nti babi. Mukama yeebazibwe. Katonda agambye ebyo mbikooye, muleeta ebitone emitima tegiri nange. Mukama yeebazibwe. Era ne bwe munaasabanga ennyo siwulirenga, kubanga emikono gyammwe gisaabye omusaayi. Munaabe mwetukuze,
mugirewo ddala ebikolwa byammwe ebibi gye ndi. Mulekeraawo okukola ebibi. Mukama yeebazibwe. Munaabe. Wulira kati Katonda bw'amala okwogera n'eddiini agiba kati munaabe. Tabalese akyaye byonna bye bakola naye abaagala. Mulaba Katonda affe eddiini byekola byonna abikyawa naye abantu abaagala. Agambe kati munaabe, mwetukuze, mugirewo ddala ebikolwa byammwe ebibi. Tukolagane kati. 17 agamba muyige okukola obulungi, musalenga emisango n'amazima, muddukirirenga abajoogebwa, musalenga omusango gw'abatalina kitaabwe, muwolerezenga bannamwandu. This is love. Amen. Omuntu nga tazaliddwa mulundi gwakubiri tasobola kuoperatingira mu love. Agamba abantu bano bajje bakyuke, leka balowooze bulungi nga bw'ayagala. Abantu abanyigirizwa baleme ate kubakola kikubalinyirira. Basale omusango gwa nnamwandu oyo atalina kitaawe, baleme kumunyagulula nga bubalaba. Bayimirire okululwe kubanga bano ba hypocrites. Eddiini ejjudde ba hypocrites. Yeekweka omwo naye nga yeetise bbomu, yeekweka omwo naye ng'omutima gwa Setaani, yeekweka omwo naye nga muntu muzibu. Eddiini bazituukiriza mu butuukiza bigendererwa. Kyobola abanga oli mu bulokole wegendereza okufuuka ate omutujju ng'oli mu bulokole. Be Christ-like. Weggulewo obulokole kubanga twaloka lwa kisa, temuliimu bukuusa. Bw'obanga oli mubi mu mbala weeyogereko. Gamba Mukama wanjagala bwagazi, sisaanidde era ne byenkola tebikuweesa kitiibwa, naye nsaba onyambe onkyuse. Kyava gamba nti mujje n'obuvumu ku Namulondo y'ekisa musobole okifuna n'okusaasirwa. Kibayambe mu kwetaaga. Oyagala okukola obulungi naye embala ekyazitowa. Obulokole tolina kwekwekerera kuba tebakwagala lwa bulungi bwo, bakwagala lwa Yesu. Kati bw'obanga okolagana ne Katonda musabe akuyambe weeyambulemu ebyo. Teweetaaga kubibikako nnyo kwekweka. Waliwo ekkanisa ng'abantu bakola ebintu ebibi, emitima gyabwe gyajjula dde obubi, naye batuuke n'omu kkanisa balaga ekifaananyi kirala nti bo batuukirivu. Babafuula n'abakadde b'ekkanisa, babafuula n'abadiikoni mu kkanisa, abamu ba leaders ba departments eno balinga abatuukirivu naye ng'ebyobulamu bwabwe bubi. So mu bulokole ebyo tobikola. Mu bulokole weegulewo eri Katonda, weeyogereko, weerwaneko. Gamba Mukama neetaaga okuweesa ekitiibwa. Ekisa kyo kimala okunsobozesa era kigenda kumala. Change your mind. Do not use grace as license for nonsense. Amen. Grace is not license for nonsense. Grace is power above iniquities, power above wrongdoing, the enabling power which can help you live like Christ in this world. Amaanyi agakusobozesa okutambula nga Yesu mu bulamu buno bagayita kisa. Tekikoma kulokola na kuwa ggulu, kisobola n'okukyusa obulamu bwo n'otambula nga Kristo ku nsi, n'olowooza nga Kristo ku nsi, n'okola nga Kristo ku nsi. Ekisa ekyo weekiri ku lulwo. Togamba nze kati namala kati kankole byenjagala. Tuli mu nkolagana, relationship. Omuntu obeera n'enkolagana ne munno mubaako ebigambo byammwe bye mwegamba, muba n'obuvumu, mukolera mu kwagala. Abantu abakola ebikolwa ebirungi nga tebali mu nkolagana babikola lwa kutya. Owaaye Katonda ayinza okuzikiriza. Katonda ono munange tukole. Naye ebisibye tulimu abalokole tumwagala kuba yasooka okutwagala. So our positive response is love. Tuyambe bannamwandu, tuyambe bamulekwa, tuyimirire n'abantu banaffe, tulage okwagala. Eteeka ekkulu lye tulina kwe kwagalana. Tulina etteeka lya kwagalana kubanga naffe twayagalibwa. Kusaasiragana kuba naffe twasaasirwa. Kugumiikirizigana kuba naffe yatugumiikiriza. Kyekyo love must be expressed. Amen. Our faith through love must be expressed to everybody. Mukama yebazibwe. 18 agamba mujje nno tukubaganye ebirowoozo. Wulira ayita ddiini. Mujje tukubaganye ebirowoozo bw'ayogera Mukama. Ebibi byammwe ne bwe bibanga olugoye olumyufu binaafuuka byeru ng'omuzira, ne bwe binaaba bitwakadde nga langi emyufu enkwafu, binaatukula ng'ebyoya by'endiga.
Mukama waffe yeebazibwe. Muwulira Katonda waffe omulungi kati ayita eddiini agigamba kati mujje nze nakoowa enkola yammwe yonna naye mujje kati tuteese, mujje tukubaganye ebirowoozo kati naye munaabanga wulira kiringa omuntu okukuza ebbali nagamba butuufu ebintu biri nabikoowa naye jangu nkubuulira ekyama sooka ojje nkubuulire nze siri muntu muzibu ddala, nze nkwagaliza birungi kankubuulire gwe ebibiibyo abantu tebakumanye naye ebibiibyo ne binabanga bitwakadde ng'ebendera ne binabanga biringa erangi emyufu gwe kitegeeza nga we n'oli kibi kuva wansi paka waggulu ojjudde ekibi kyereere. Naye Yesu abazza bbali naga kati mujje tukubaganye ebirowoozo. Bayibuli eddala egamba mujje tuteese ffenna. Katonda ateesa n'aboonoonyi mujje kakati kambabuli ne bubanga bitwakadde bitya nze ngenda balongoosa ngenda bifuula ng'ebyoya by'endiga. Ekyo kisoboka eri omuntu? Tekisoboka. That means Katonda yali apulaninga okutwala ekibi ky'abantu abawa obutuukirivu bwe obulinga ebyoya by'endiga, obulinga omuzira omutali katonyeze. Mujjukire agamba nti abaami mwagalenga bakyala bammwe, Abefeso mu ssuula ey'okutaano, nga Kristo bwe yagala ekkanisa ne yeewaayo ku lwayo agyenaalize, agyerongosereze, agyereetere nga teriiko bbala yadde olufunyiro. Amen. Ebyali ebibye ebiringa olugoye olumyufu kakati laba bwatuwamu obutuukirivu obutaliiko bbala yadde olufunyiro, obutuukirivu obutakomebwako, obugendo tutwala mu ggulu bwe bubwe. Abaza bbali banaddiini agakati mujje tuteese ebyobubaane mubiveemu, emyezi egibonese mugiveemu, ezo saddaaka n'ebitone bye muwaayo temuli, mmale okujja gyendi mbawo obutuukirivu bwange. Ebyo nabikoowa, sisitimu ezo nazivaamu, mujje tuteese ffenna. Mukama yeebazibwe. Eri mu Yakobo wali ekigambo mu ndagaano empya ekigamba nti eddiini entuufu kwe kukola bwoti, kwe kuyamba bannamwandu, kwe kukola ki. Ekyo tekitegeeza nti Katonda ayagala tudde mu ddiini, wabula kiringa okuprovokinga abantu okubagamba nti kati empisa entuufu yeeno oba obulokole obutuufu bwandikoze kino. So eddiini entuufu yandi operatingidde mu kwagala, era kifaanaganako na wano. Eddiini entuufu erina okuoperatingira mu kwagala, ate tewali asobola kuoperatingira mu kwagala nga tafunye kwagala. Kitegeeza olina okufuna Katonda mu bulamu bwo, then kati emiga gy'okwagala gitandika okukulukuta, oyambe bamulekwa, oyambe bannamwandu, osaasira abeetaaga okusaasirwa, kubanga ekyo kirabibwa Katonda, kikkirizibwa Katonda. Ze saddaaka ez'omwoyo zakkiriza. Mukama yeebazibwe. Bakabona ze bawaayo, Peetero ekisooka essuula ya 2 olunyiri lwa 4 n'olwokutaano, naffe ng'amayinja amalamu tuzimbibwamu ekisulo kya Katonda. Amen. Bakabona abatukuvu abawaayo saddaaka ezikkirizibwa ezisiimibwa Katonda ku lwa Yesu Kristo. Mukama yeebazibwe. Saddaaka eziva mu kumanya Katonda mu mutima omugolokofu, mutima ogukulukutiramu okwagala. Mukama yeebazibwe. So Yesu Katonda afa abaza bbali mujje tuteese. Nze nina pulaani, ninayo pulaani B. Mujje nze ngenda kubasonyiwa byonna mbawe nate obutuukirivu obutaliiko bbala yadde olufunyiro. Ennya lya Mukama lyebazibwe. What a mighty God we serve. This is a great God. Hallelujah. This is a mighty God we are serving. Katonda ono nga mulungi. Ekyandikibwa kino kinkutteko nnyo. Amaze okubalaga nti ebyo bimukola byonna si byagala nabikoowa, naye kati mujje tuteese. Ani ateesa ne Mukama? Munaddiini ampuliriza oweereddwa omukisa olwaleero. Ne bw'obanga oli mubi nga gwaloga abantu ku kyalo, jangu tuteese. Jangu tuteese. Mukama agenda kusonyiwa, akuggyeko byonna likodi zonna ez'obubi. Byonna nobanga wabisikira busikizi byonna agenda bikwambula. Jangu oteese ne Mukama akuyita olwaleero kubanga tomanyi oba omukisa n'ogufuna olulala. Jangu kkiriza olwaleero, kkiriza enjiri. Kkiriza nti Katonda yekka yasobola okwerokolera, yakuweerayo saddaaka ensanyusa. Lwaki yakowa zino saddaaka z'endiga? Kubanga yali agenda kweweerayo saddaaka esiimibwa, yeetaliiko bbala yadde olufunyiro. Amen. So bwe yagaana zino saddaaka, ne Yesu wajja mu Bebbulaniya 10 agamba saddaaka tewazaagala, ebiweebwayo ebyokebwa tewabyagala, wanteekateekera omubiri nzize okukola ky'oyagala. Kati Yesu ayimirirawo ku lw'abantu okukolera Katonda ffe kye twali tulina omukolera naye tutasobola kikolera. Yesu ajja nga Adamu owokubiri okulaba nga anyweza enkolagana kati wakati w'omuntu ne Katonda, akomyawo enkolagana kati omuntu addemu atabagane ne Katonda. Eddiini mugifulume
mujje mu nkolagana bwe bulokole, mujje tuteese ffenna, mujje tuteese.